bagala nnyo yona gye musinziira okubeera nga mugoberera. Mukutu guno gwa Ugandan Lifestyle amannya nze Segawa Murashid. Amawulire agakyagendera ddala maaso mu ggwanga erya Uganda geega Pastor Bugingo. Pastor Bugingo yasimatuka abatemu abaali bagenderedde okubeera nga bamumiza omusu ky'omukisa omubi ate ye omukuumi we Richard Muwummuza ate yasobola okubeera nga lutonda era bw'atyo yattibwa. Kati olunaku olwaleero waliwo abasumba abamwegaseeko munnange okubeera nga bamunakuwalirako wamu n'okumukubagiza eri omukuumi we eyafa Richard Muwummuza. Mu baana abasumba kuliko Jimmy Ojambo owa LTV ne kubeerako Pastor Bob Muwummuza ononno nga bakkanisa emanyikiddwa nga Savior Church mu bitundu bye ye Nansana kw'ossa ne Apostle Joseph Lwanga wa Church eyoyo ewakiso. Mu mbeera bw'eti era ne poliisi egenderera maaso n'okubeera ng'eteekawo obukadde 20 eri oyo alina information ku batemu abo. Bagenze maaso n'okubeera nga banoonyereza ne kiraga nti nno emmundu eyakozesebwa okukola obulumbaganyi ku Pastor Bugingo ate era emmundu y'emu yagenda maaso n'okubeera ng'etta omugenzi Isima Oraxis. Kale abantu nga bagenda maaso n'okuba nga bagamba nti lwaki abasumba tebavaayo ne banakuwalira wamu ne musumba munnaabwe era lwaki aba MK Movement Bugingo be bagenda maaso n'okubeera nga bamukyalira okuli Gashumba akosa ne Baram. Bigambo bingi nnyo ne kati bano be basumba abasose okubeera nga munnange bamulambulako n'okumukubagiza. Oli yali mukuumi we ago abadde amaze naye emyaka 10 weddu. Kibi nnyo, kibi ddala, newankubadde nti asaawa zino eno bigambo bingi nnyo ebigenda maaso n'okubeera nga byogerwa. Abamu bagamba nti lwaki Bugingo ye amasasi tegaamukuba. Abamu bakubye mu statement ezoogerebwa ebituli ne bagamba kino kisoboka kitya, kino kijja kitya n'ebirala bingi. Naye era nga bwe nkugambye nti obukadde 20 eri oyo nenna alina information gy'asobola okuwa poliisi ku batemu abagenda maaso n'okubeera nga abatta bodyguard wa Bugingo Richard Muwummuza. Kale mu mbeera nga weeri asaawa zino eno ne Pentagon okukunganya akasimbi awo ennaku z'omwezi nga 28 bangeze maaso n'okubeera nga bayimirizaamuko nga bwe beetegereza ebigenda maaso newankubadde nti bangi nnyo bavaayo ne boogera bingi bagamba kirina okuba nga kyekuusa ku kino na kino na kino naye katugumingirize apoliisi tugirekere omulimu gwayo hayina oluvannyuma tujja genda maaso n'okubeera nga tumanya biki bino bivudde. Basooka kugamba emmotoka teriiko amasasi bagitulage oba kituufu ddaladala bagikubamu amasasi era we batyo awekibuli akusaidi headquarters ne bagenda maaso n'okubeera nga bagiraga bannamawulire. Awo ne bagamba lwaki amasasi gali saidi emu, lwaki endabirwamu tiyayiika. Kale kwegamba ebigambo bingi nnyo abantu balinga abagamba lwaki Bugingo tebattamu gwe, lwaki tewafa. Naye ate n'abamwagala bangi nnyo abagamba Katonda webale okutaasa omusumba waffe. Kale byebyo ebikyagendera ddala maaso muyite ku namba ezijja wansi kujjanjaba balibwa awosasi presha sukaali n'amannya agali bibuka eddagala lya abo ate n'obabuli bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Abagala okusala omugejjo lubuto lwokka mikono oba mubiri gwonna muyite ku ezi namba. Nze Segawa Murashid.